Defend the Constitution. So help me God. Oluvannyuma lw'okukuba ebirayiro, ababaka ba Palamenti boolekedde emirimu mingi ddala nga n'egimu ku egyo gye giremye ababaka abadde mu Paliyamenti ey'omwenda. Abakyala okuva mu bibiina eby'enjawulo okuli UWONET, CEDOVIP n'ebirala bingi nga birwanirira eddembe ly'abakyala n'okulaba nti obutabanguko mu maka bukendeera, basabye Paliyamenti y'ekkumi obutabalyamu lukwe nga bwe kibadde mu Paliyamenti eyise, wabula babasabye bayise etteeka ly'amaka erya 2010 erikwatagana ku bufumbo. While it has been shelved, it's still on the order paper of government, and that means in the 10th Parliament it's still going to be government business to discuss. And we are happy with the steps it has taken, and we are calling upon government to be able to allow Parliament to continue with its business and unshelve that bill. Okusinziira ku kunoonyereza okwakolebwa mu mwaka gwa 2011, abakyala ebitundu 43 ku buli kikumi batulugunyizibwa mu ngeri ezitali zimu, naye nga ku bano batono nnyo abasobola okuloopa. Okusinziira ku bakyala bano, etteeka lino singa linaayisibwa ligenda kuyambako okukendeeza ku butabanguko mu maka, kubanga lirambika engeri abantu gye bagabanamu ebintu singa abafumbo baba batabuse. Because one, it not only protects the rights of women, but it protects the rights of men as well. Akawaayiro akakwata ku bufumbo bw'akawundo kakubye eddirisa ke kavaako kalunsambulira ow'ababaka mu lukiiko olw'omwenda okusuula ebbago lino mu kasero ko n'abakadde b'ekkanisa okulisimbira ekkuuli. Okusinziira ku bakyala bano, balina enzikiriziganya ze batuuseeko ne bannaddiini era nga baagala olukiiko olupya olwa Palamenti ensonga eno kwe luba lutandikira. Obutabanguko mu maka tebukoma ku bakyala bokka wabula n'abasajja, era nga Richard Makumbi akola kulwanyisa n'okumalawo obutabanguko bw'ategeeza. Agamba nti emirundi mingi n'abaami bakubwa, naye ng'entabwe eva ku butabaawo tteeka lya kwawukana eri abo ababa balemereddwa mu bufumbo. Tusaba ne gavumenti nga okusingira ddala Paalamenti yaffe ejja eya bbiri eya kkumi ey'ekkumi, tugisaba nti erowooze ku tteeka lino ery'obufumbo n'okwawukana, eriyise, kuba etteeka lino nalyo lirimu obuwaayiro obusobola okuziyiza obutabanguko obutabaawo mu maka. Wabula tekinnamanyika oba ensonga eno enaasobola okumulungulwa olukiiko olukulu olw'eggwanga olutandise emirimu gyalwo leero olw'obuwaayiro ng'akakwata ku bufumbo bw'akakubye eddirisa obusaasaanye mu ggwanga era nga bakyetakula emitwe oba nga bunaateekebwa mu mateeka.